Omusumba Robert Wangolo owe kanisa ki nsumba kanisa yitibwa Mercy Church of Christ owe dini ki esangibwa Nnamanyonyi owe dini ki lindako nenzi kwetuku ukawo tulindako edini kitegeeza ki kabondo tuli mu kabondo kati nze ssebo esebo omusomi omusajja oyo agambye tano ti Bible nfu tano na munana matayo kale tata wano wengwa kale tata dakika tano etanoze na ye kabasoka basome wali leko neje kubunza kale 10 pera dalade kale nguwade ne yanziza soko some tuandike igome tumate 5 na 8 agamba ateye ali mumuberenga batukirivu muberenga batukirivu ekitamu ali mukuru wali omutukirivu ekitamu ali mukuru wali omutukirivu sabo zende mutukirivu siri mutukuvu kati oyo kati ona ayogedde wano Nnabbi bana yetulabye ekitabo kino bana yemubeko ne Kurani nayo kwateko bana yemulaba Kurani eno ne Bible eno Nnabbi meka bino Kuresha bo kati eriyo kino Chino, omusomi, opa, mateo musambu, soma 15 tulabe. Ikama metu musambu 15. Esewo. Ikama metu mwekume vannabi hawa ulimba. Wanyi? Mwekume vannabi hawa ulimba. Dago tulabe? Mwekume vannabi hawa ulimba. Hei. Abacha umbe ambalo miendika. Hei. Kabacha chemuri. Hei. Na imu na jemisege jisikula. Katibina musege. Sesembu lao hati. Awonyeza awonyo. Banai bumbe tuli no musege tuli ne misege moje mutamanyi pati church lete misege jije okusikula ebitabo bina ebimeka obulirira nnaku yogera Yesu muze oyo Nnabbi yogera mpola muze nzo ogenda no ntabula nakotabudde da kitufu kati wali saduke Naga wangu ni chamu wangu somesa Bakutia Tebadu selu wangu Wangoro Allah Kubanga zene wayo kusomesa mazima Kati omusira mungu waba somesa mazima Tuni wangu Kozi ngu somesa za bulimba Kati yeye mpala neri wu Mzete wali asa sura Takbir Ebita mwami nabiyi milindoro wa mazima Na yunga fawana baba, tuine ndogo zembi. Tunyora nyore mbia waniki, wana tunyora nyore mitabo vino. Na mubi funango mutari machi. Losanga angatusikagana. Isoko kwebaza, mwabani wana abafuzi. Mwenevaliza hako mzei Museveni. Kubanga anze mwenjini na adigeze ne mwebaza. Na isirina webita. Omusajja oyo yayimirira omwaka gwa 8 mumeka mu musanvu n'alangirira n'agamba nti bannaye buli omu asinze Katonda wenga bw'akola ki mulembe gwawo botengaani abakkiriza ne mutuula bwe muti nga bwe tutudde mu munyumya ku bya Katonda ng'ani abakkiriza naye omusajja oyo akoze omulimu mungi wadde nga mu abasinga abamu temumwagala tutudde wano lwakuba ye Katonda yamukkiriza Che yalangirira Katonda naye nakikiriza era essaawa eno kyova olaba ntudde ne muzeeyo ani waneetosi etaati musiraamu nze siri muki musiraamu naye nga emyaka giri majambia musiraamu n'omukristaayo nga tobagatta wamu kati bampadde okusomesa ebitabo bino byenkutte nkutte kulaani neki ne Bayibuli ebitabo bino bya mukwano bya muki Na hefu abandi tatubi ba mikwano. Fatuwache awagana da. Sama mzari wanetosi. Wanji wapa. Omusege mungu labi. Ogunda ze. Na hena goe guli. Yesu ye ya yugele bigamu bie tupu kusoma matayu. Nnabbi guma. Na oja kunda guma. Agambi mwekume wa Nnabbi abo. Kati yoyo mulimba. Oyo Nnabbi. Mulimba. Oyo Nnabbi yogela ampura. Soga na mbolo uwe nsonga Kurani ya Nnabbi Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam Ediyawa kana Nedda
Kati eno Bible ekigambo Bible tekitegeeza kitabo Bible ale lino kuŋŋaaniro okuŋŋaaniro lyenkutte lino lirimu ebitabo nkaaga mukaaga mulimu nkaaga mumeka kati ono omwami bw'abanga si nnabbi wa bulimba ajandaga ekitabo ekiki mwomuzindaalo muliyeyonaye abudala gyoli muhakuumu muwe ekitabo abakuwa ogugwo bakuwa ogugwo bakuwa ogugwo nnabbi nze muwadde omuzindaalo lwaki sikwapadde omuzindaalo nnabbi laga ekitabo ekikyo nnabbi omusajja abuuzizza ekibuuzo nti olinawo ekitabo ekikyo gwenga nnabbi oleta Bayibuli ekitabo kyensitudde sikiriseeyo kyekino ekiyitaani ekitabo kino kiyitibwa Yuresha book amaze nga kiyitibwa Yuresha book ekigambo Yuresha kitegeeza nsi omumazezaayo nga lwe lulimi olukozesebwa mu ggulu tewali buzibu bw'ova wano nga ofunye ekyansiogendakoogera nti Yuresha Yuresha people omusenge bwe guba gwakyokiwede soko leke nnabbi soko ddeyo wali otuule nzireyo otuule njogere atofaayo ddayo otuule oyamalirize ebibye then okomewo kati bannaaye kanjogereko ku mulamu ogubaddewo muto wange abadde wano wasa bw'okutanuula enjuki nezitandika okutabaala nezitandika okwetoloola ne badduka ne baziregera wangolo takbiru naye omanye ekimutabudde mulwakuba mwabadi musa agaya nti waiswa enkugobye nalabanga ye nayimuka natambula era amugobye bwino bwoba tolina bwino wano tumugoba bwino ye abadde ne bwino we yandisigaddewo enjuki zino nezikola ki kati bawunzisanze wangolo gyobeera nza yasinze ensuwa adi asembayo bannange abennamanyinyi mbalamusizaako enam mwebale kujja esu bannaye nange nabadde omu bakubiriza abantu okujja ku mukolo guno bambi tubenga twejjukanyamu muki mu byawandiikibwa mu dakiika zange nga nkyatambula omusomi zisigaddeyo nga ttaano katudde ku mulamwa kale kale taata omulamwa Yesu nnabbi Yesu ne nnabbi Muhammad tugobereleka ani si bwe kibadde mbabba waako ng'obujulizi nze omwenge gwali gunzitiddeawe magamagaawo omwenge gwali gunzise 93 gwali gumazeewo naye omanye ekyantaasa nedda Muhammad Allahu akbar Muhammad yeyantaasa omuki naye ekyanyiwisa obusiraamu nembuddukamu nenzire wa Yesu mbuuza nti nkikubuulire ekyali kikubanga wa kati nno abantu abasinga obuyinza nva kusaasira bano mukoze obulungi ne musiramuka kubanga bano tebabadde balokole omulokole talya mbizi naye bano babadde balya buli kipu mugende egeeyo mugende babasomese oba mwamwandi ntereeramuko oba mwandikolaki wanditereeramu kitegeeza baterere no mubusiraamu gabagireeyo nze naaba omwenge gwali tegunzise olowooza singa ekirevu ekyo kyerwa ekikyo emyaka egyo kati gitambula n'obucupa buno obulimu obusego obwawalawamma naye kati mulabe yenna omutwe n'ensingo yabula yanga pason kyeŋŋamba kyeki Muhammad yayambye omusajja oyo singa omwenge gwamusanyawo oba singa kati ntunula ntya olaba ntunula kati ngezike uno zeiwangani inusu inusu olowooza ka baby face yokayokete magana butemaga singa yali eri atumwangako
nze manye kwe wamwe temunywa kubanga essomero eryamwe ne nasooka okusomeramu bannange mbategeeza tegeeza Nnabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ya Qurani eno bwoba ogitambuliddeko ekulungamye nze bwatyo bwe nsomesa kati omulala naga nti abasiraamu baamukola ki era nkozi yetegeteke yaja Bible yenu bwoba ogigoberedde ekola ki ekulungamya kati eri abagamba nti nze nagenze mu busiraamu kubanga ndaba abasiraamu bebatunda amairungi tekuliko mukatulika atunda amairungi kangendera mu busiraamu kati njagalyanga bwe nkola ki oyo si musiraamu era oyo aba batwaza buki budde oyo si muki sawa mutesitesi wanje taata wampa tulina emisege nga ne mu busiraamu mwenjiri mpulira bw'ogutunuulira olina ne sigida mu bwenyi gwambala ne kanzu naye nga musege kati neno ewaffe najo tulina tomoni mingi kati ffe ekituleeta ku kituuti kunoze mba nze kusomesa kyekyo kati numbagana Muhammadi Musa waki waleto simunonyako ki zenzize kusomesa ki byawandikibwa Yesu atugambye nti mwekume bannabbi abo buki abo bulubeyi ebigambo byono temuganda ko wadde na kimu sema omusomi kini na wansi awo ngosoma ekigambo bwe tukule musanvu kumi na tano Matayo mwekume bannabbi abo bulimba abakira byambalo byendiga gyemuli munda kyemisege munda misege egamba bweti gusikula wulira gukola ki gisikula kitegeeza ki gukukako okukujja jo gyoli ne gukuzza jo ono ekikuluupu kyalimu bagaba ssente mbamanyi awo mbamanyi bulungi nnyo bagabi baki bassente era abavubuka bemuba mwagala ssente oyo mumwegateko mugenda funa ssente anti abantu ze banoonya naye ffe nze sinoonya ki ssente gyemisege egisukula kirira egamba bweti muli bategeerera ku bibala byabwe kugenda bategeerera ku bibala byabwe abantu banogaba batya emizabibu ku busaana onoga otya omuzabibu ku kasaana oba ettiini ku mwennyango bwe kityo buli muti omulungi gubala ebibala ebirungi katiolina oli temuli kibala ki kirungi ntandiika Nnabbi omulamba Yesu yali Nnabbi yali Katonda mumpeera omuzindaaomwekyuma addiremu awe ennyini Yesu yali Nnabbi yali Katonda mbadde mmanyi nkyogedde ng'owuliriza obadde weebaseyesu ye Katondawo yennyini nkubuuziza Yesu yali Katonda yali Nnabbi Yesu Katonda yali Katonda wamazedda era tabeerangako Nnabbi bannange yamazedda gwe Nnabbi oli Katonda Yesu Katonda ono ye Nnabbi wa Yesu Yesu agambye bannabbi ab'obuki ab'obubeeyi bw'oyogera ekigambo ekyo nti Yesu yali Katonda obeera mulimba era Nnabbi ow'obulimba yakola ki yalimba Yesu tabanga ki Katonda bw'oyita nti Yesu Katonda obeera gulupu y'emisege Yesu oba tomumanyiza ekyo kyennyimirizaawo olw'ensonga kibira osome somaawo egamba bwetyo bwekityo buli muti omulungi gubala ebibala ebirungi omuti omulungi gubala ebibala ebirungi naye omuti omubi gubala ebibala bibi mugulabye omuti omubi kirira omuti omulungi tegubala bibala bibi kirira wansi ssebo obudde egamba bweti omuti omubi teguyinza kukola ebibala bibi so n'omuti omubi teguyinza kukola ebibala birungi buli muti ogubala kibala kirungi baguteme bagusuula mu muliro omuti ogutabala bibala birungi gugenda teme bagusuulibwa muki mu muliro oyo olwedde yeyagwa dda
oyo yakwadda kutuuka butuusi na kusuulawa genda maaso kali muli bategeera ku bibala byabwe muli bategeerera ku bibala buli muntu angamba nti mukama wange yesi alinga mubakabaka obwomugolo abo balinyemu wamula akola ali kato ali kitanga ali muguru byayagala akola kitanga ali muguru byakola ki byayagala gwokubeera ano n'olangirira andi musiraamu n'owoyambala bulungi n'ekofiirayo naye nga tokola katonda ali muguru byayagala oli wamu muki pasita wagolo sebo kanfundikire ekoje otyo onosobole okutwa abataganya otherwise ye time kanfundikire bwenti gwali wano ebitabo bino bikwate byombi bimeka kwata kulani ne Bible akatabo ka Muhammad Musa ava kubeera nako wano swale naye ayina akatabo kalimu ebitabo bimeka bibiri Bible ne okusalawo kulijoli soma gwe mwenyini wetegereze osalewo nga tebakukase ogambe nti nze ngenze waonetusi nze zengenza wa pasita wangulu jangu ojja kusoma nze nsomesa bwekyo sijja kusomesa nga boyagala sigenda kusomesa nga waiswa bwakola ki kuvola ebyokwevuma ebyo byammwe kamba bulire na kino muzeyi wanetosi ndi omusajja omu kubalwaniridde enjiri wano mu kibuga kyembale oba mu Eastern ng'ebyokuvuma nze ku njiri osijja era olaba nzijja abasajja bakulu bano bamanyi ebyokujerega n'okuvuma nkuumire ewuwo naye bwe tuba tuzze wano tusomese abantu bakole ki bategeere sebo mutesitesi neyanziza naye kati taata mwabasiraamu nabe mukulazi kulani wano kati nze mundeetere transport wano ate muze njagala okkirize mu ddakiika nga bbiri nze ngenda kusaba basiraamu bwoba owulira mulinga oyinza okumpaako nze ndeetera transport wano abasiraamu mundeetere wano transport nange kankole bwenti kansaba abasiraamu asatu bamuleetere lukumi lukumi bandeetere lukumi lukumi.